ndi kumazaliwa of course okuzaliwa muchimanchi cha chabvunanyizibwa chitujukize bintu binji chitubusa chituletera ogezi wala kwega mukula boba mugezi buliro kula weyongera kuba nago amagezi ago ya yeah. Mukasera kanu celebrating la birthday omuntu aliyo yandi birthday yebuza okuza myaka emeka obo weza myaka emeka emyaka ndi mwasa tumukaga je ndi mukuza yaman so myaka satu mu mukaga we wawo biwanti ebintu byona biwaliyo agalo kola ko ba ebirubira biwaliyo agalo tuka ko ku myaka satu mu mukaga bimeka ko ebiwaka tuka ko of course sibyo 19 no biweddeyo chovola batuli abantu abala banga tukoze nnyo chovola bomutula abantu mutula bandi omu ku bantu abe mulugunye nnyo mugwanga lino ntino tunyigiriziddwa nnyo ndi tukoze nnyo ngebintu byetu andi badde nabyo tetubirina nga tufunye ko busamambiro ko bitwandi badde nabyo nayenga obulamu ngabo butambula obulamu natubukumye bulungi obulamu bobera nabwe bisingo bobina ebintu ebisingo omuntu byayagala okuba nabyo mbulamu mubimanya omuntu ayagala nnyo okwevugako omuntu ayagala nnyo okuzimba omuntu ayagala nnyo okuwasa omukyala kati nga okuwasa kinza okuba nga sinakikola okuzimba nkimaze lwakuba sinakulaga maka gange gennyini matuufu gempulya nti njagala gakulaga then emmotoka ezo tuzivuze nnyingi ekyo tekikyali kyagundi kwegamba ebisinga okitegeera mu bulamu tubiri naate nga tukyakyasinga tubeere n'ebisingawo out of the 36 years zobala nti zowezeza ng'omuntu myaka emeka gy'omaze mu industry gye tuyinza celebrating kaŋŋambe nti nno yinza okuba emyaka nga 16 gye ndi fule nti nno okuyimba kwenyumirizamu ng'ovuddeko gy'emyaka nti tuli mu chaachi tuli eno giri mu 16-15 omuntu ali eyo tuze tulaba abayimbi bangi nnyo bacelebratinga 16 years 10 years gwe nga gwoyinza celebratinga de ekivule ekigamba nti oba 16 years of ziza bafana ziyinza okuba nga tezijja nakuba 16 gijja kuba myaka egyo maso naye kati ebyo bivulu bijja bijja ndozi oli mutaimu ekola ebivulu ebingi ng'onoonya emiramwa nti celebrating bafana ag no celebratinga bafana okitegeera ebivulu neba byanjawulo naye emiramwa mingi kati nze nanyini danso nze nanyini raga so ebivula ebisinga byetunulidde bya carnivals eza danso eza raga ebyokuselebratinga emyaka bijja maaso eri nga omanyi ebyokuselebratinga emyaka ndoza bibeera mu time ng'oba omuntu kale oba okooyeemu oba kale ng'osajja kudde ennyo ng'ogamba nti mpumudde neffe abakyanoonya tetunnatuuka ku samond bro ebbanga lyomaze mu industry ndizikiriza nti olina experience y'amaanyi olowoozamu nti ebivulu bikyalina omulamwa kuba bangi bazze bakola ebivulu naye nga tetulaba nnyo impact yaabyo ebivulu bikyalina omulamwa nga we gwalinga ya ebivulu birina omulamwa naye mutono that's why nze ndi omu ku bantu era ndikifaananyi abantu omu ku bantu bagamba ennyo bafaana lwaki tokola kivulu bafaana lwaki tokola kivulu biseera bisinga ekyo nsobola kikunyonyola nawe n'ogamba kituufu omusajja lwaki takola kivulu kubanga ebiseera bisinga tukola ebivulu nga ne tewali nnyo kigenderwa kivaamu tewali kyakuyiga kivuddemu okugyako nga gwe ng'omuntu ofunye abantu bakuwagidde ekifaananyi kifulumye ng'ofunye abantu naye ng'oluusi namba bangi ag'olina oluusi n'ebintu we bityo nga kubanga tusuubira ebivulu ng'omuntu oba okutta emiliyoni z'ekikumi n'oziteeka mu kivulu osuubira okufisayo era ekikumi okitegeera naye bw'oba ng'otadde miliyoni z'ekikumi mu kivulu n'obeera ng'ofisaayo asatu okitegeera ng'oluusi tegaweramu kwegamba bibeera naye nga bwomanyi ennaku zino nti ebivulu kimu ku bintu ebikakasa bannayuganda nti oyo muyimbi w'amaanyi lwakuba nga bamaze okitegeera nti buli muntu asobola okukola ekiki ekivulu naye mabegeri ekivulu kyali kyamaanyi ngeri omuntu akola ekivulu aba w'amaanyi naye kati ku time gye tuliko abamu basooka okukimanya kino neffe kotwakakimanya nti music ya determining obwakabiibo amaanyi ga music eyo gokolaki g'oyimba ge determining obwakabiibo so ebivulu bino tubikola kusanyusa abantu baffe nakufunamu ssente era ebivulu bino tetubitwala nti bwokola ekivulu weeyongerako okuba owaki unless kati ng'omuntu akola ekivulu bagamba yakikoze tanzania nakuŋŋanya abantu nga munnayuganda ekivulu kati ebivulu ofcourse biba birina okwogerwako naye ekivulu kino ekya bulijjo nga okyusiza bukyusa ngoye nga n'experiensi y'okuyimba ntono ng'okuyimba kw'oyimba kutono ndowooza ebivulu olwo biba tebikola nnyo makulu kyovala ebivulu bingi ebibeerawo naye ate ebyapuliftinga industry bitono ebitaka industry ku okitegera woolaba nti wano bitono ebisinga bivaawo just ne bugamba nti ekivulu kyabaddewo naye nga tekina impact gyekikoze ki gyekyongedde kyovala tosanga nnyo bantu sinzenzeka n'abantu abasinga ab'amaanyi tebakola nnyo bivulu biri byebandisuubidde kukola lwa nsonga bibenya nnyo okukola ate okufunamu nekuba ku ki
nekuba kutono kati nga byetaaga omuntu oyo yagamba nzaabwe nkole kivuluba nfuuka wakabi mba wakabi oza munte a concept ye chivulu ya fa kubaida twalinga tulina ze album launch ange chivulu ngesonga ye chivulu bila yanja olomuko ntie chande badenga album launch ateba cheba fule chivulu anti achili che nkugamba nti kati omuntu akola no luyimba lumu akola no luyimba lumu nga yagala kola concert ne okola concert si chibine okola concert chitegezo sajja kudoine nyimba zo subira kuyimbira abantu abantu abone ba ochitegera abantu ne basanyuka ata abantu ne balabanga mu butufu bakuwagidde nesi kuwagira nga abantu bagenda te kumala nga sheye wedde boogere ku bayimbi balala ababaddeyo naye nga teggwe tebakwogera ku lwa nsonga obadde tonnakola ki tonnatuuka okukola ekivvulu lwaki omuyimbi akola ekivvulu naye ngaakimanyi ti at the end of the day ngenda kuddayo nga ndi mu miranga myereere abasinga bakola ekivvulu akule kuba ekivvulu kikuza ombagamba mu yakoze ekivvulu okule nti for example kati omuntu yenna akoze ekivvulu nkiba successful batandika okutimba kubanga erinnya lyo Kampala liba livuga nnyo nti wakubye ekivvulu kati batandika okweyita ku extras batandika okutimba extras gwe mwenyini otandika ogamba okula nti music wayo weyongera amaanyi nti weyongera ku pace gy'obadde kubanza n'okutwala n'oyimba gy'obadde toyimbangako lwa nsonga nti wakoze ekivvulu ne kikuba kati oluyagano lwatambudde all over the country nti omuyimbi oyo yakubye ekivvulu kikeza bamuleeta eno era kijja kati omuyimbi oyo wakuba ekivvulu ne kiba successful bapromota bamutunuulidde nnyo okumutambuza ewaddako naye nga oluusi ekivvulu kino oyinza okuba nga wakola erinnya lyo ate nekirikola ki nekirizzaamu emabega nga abantu baganya okujja ate ng'osigadde oyimba era osigadde oli nnomo naye bba abantu bakitwala nti bweba tebakuwagidde oba toli w'amaanyi so nga te naye oluusi bayinza okuba nga waliwo nsobi ebaddewo driving nanyo ku example gye tulina saawa zino gravity yakoze ekivvulu elugogo ofwitisigwa omulundi ogubadde okusoosa obikola abadde nga ategeka ebivvulu ng'afuna abantu naye ku mulundi guno ekivvulu kyasaze kibi nnyo olw'ekyo kuba nkiwa naye yabadde takisuubira nti nno ekyo kigenda kubeerawo nendoza kyabaddewo olw'okuba nti olunaku lwabaddeko ebivvulu bingi ate nga waliyo ekivvulu eky'omuyimbi omulala gwe yabadde gwe yaleetawo embinsana naye Mick Wine so nabeera nti nga bomanyi Mick Wine muganda w'omukulu Bobby Wine ate nga Bobby Wine essaawa eno aliko amasannyalaze mangi amasannyalaze ag'okubeera nti nno alina okwagalibwa abantu olwa kkoozi eyo gyakola ki gyatwala mu maaso nti ate abantu abawagira kkoozi eyo definitely balina okuwagira Bobby Wine kyakoze ki kyawagidde ffenna era bwe twabadde naye ate ne tujja ne tubeera nti muganda wange Gravity era nze nomesa njagala gimugamba nti mwana wa maama oli wakabi okitegeera owootuusa awo si buli omuntu atuukawo oli wakabi munnange ate obwakabi buno oluusi bukoma okitegeera kati nti awooli olina okwegenderezaawo ennyo notabeera mu kuyimba kwa mbirigo notabeera mu kuyimba kwa kubinsa kwegamba kubanga okitegeera nti baba bakubuzza ekibuuzo nti Gravity lwaki oyimba music wati ebibuuzo bwe biri bingi kubanga oyina ensonga lwaki oyimba music oyo era osoloubanyo nobagamba music ono muyimba nga nsawe ziri mpitirivu so omuntu omugamba nti olinga ekigambo ekinene oba olinga kino kwegamba that is something whereby nti abayimbi tuli bantu omumuli kwe balabira kati kwegamba nti ate bagamba nti omulya mamba ab'omu nakola ki naafumaganya ekika kyonna nti gweoba oyina oli valuga obanga kale nga toyina oba kale nga gweoli free n'ensi waliwo ebimu bwolina okwekomako nga kirabiswa abayimbi bonna abaki abalala bagamba abayimbi bali awo bepaaka bwepansi abayimbi baboogera kino naye nga kyabadde kibi manyi nti ekyabaddewa nendoza shows endala ewalala zirimu okukola bulungi which is kubanga abantu bamwagala naye nga nze emeseji yange gyali tabinsana na bantu muyimbi wakabi bano babinsana nabo tebamwenkana tugezaako wumbawumba gwe nga gwe oba wakola kivvulu oyinza kikola for the legacy oba okufunamu sente ng'omuyimbi bintu bibiri okufuna sente ne legacy naye nga ebiseera ebisinga twagala nnyo legacy esinga sente kubanga legacy bwe bugagga okitegeera Maddox tafulumya luyimba lwonna naye level gyaliko ne respect ogiraba gyagaininga okuva mu bantu so ekivvulu kino oba okikola okufunamu sente purpose ekivvulu bino tubikola kufunamu sente unless ng'ekivvulu kyo kikoze enjawulo esobola okuvaamu enkyukakyuka ku mulimu guno gwe tulimu ng'obyokuyimba n'ebivvulu ebino obiraba buli omwazi bakoze ebivvulu n'ebivvulu tebirina kyebyongera ku ki ku kuyimba kubanga ekivvulu gwe muyimbi kyokola ne galaxy ekikola era nefuna abantu bamu kwega neemusa asobola okukola ekivvulu abantu ne bakola ki kitegeeza abantu woba wadde essanyu basobola okujja tekiditamininga nti nekikufuula nti oli wakabi kubanga olredi oba ofuuse nga promota
Rio muhimbi alohoza nti buli mwaka nina okutegeka ekivvulu nembera nga nina kyempisaawo kyandibadde kiri kitya nti yandibadde amala emyaka ng'esatu nga tategese ekivvulu oba yandibadde era akola mu kaseera wawulira nti bafaani bajja kujja anti kimugana kyengugambye eri abayimbi abali mu kuyimba nga ye ali mu bizinesi nga ye tafaayo oba ayimbye ekyo baki oba ye nga tafaayo eriyo n'abayimbi abali mu kuyimba nga ye ayagala legasi mulimu omuyimbi nga ye oba ki oba sente mmeka oba ki oba ki ekiriwo nga asobola oyimba waliwo n'omuyimbi akola legasi nga ye teyayimba nnyo kugenda kumulaba wano wali ngaali comfortable ne waali ng'obwakabi bwojja bulaba obudde bonna gwe abadde tabulabanga emyaka 36 ejja birthday industry okureceiving zetya era bakucelebrating zetya ku myaka gino gy'owezeza nebaza katonda nti nno industry eno empadde emikwano emikwano gino kintu kikulu kisinga ne sente kisinga na buli kimu kuba emikwano gino bw'oba n'abantu abakwagala ffenna kye tukolerera kyobula abakazi bo kibafiirawo okulaba nga baagalibwa ffe abasajja tugumaaguma muli mu mutima naye nga buli muntu yenna akolerera kumulabawo so nebaza katonda nti nno asobodde okumpa emikwano myaka gino gye nnina emikwano ate egy'ensonga era emikwano eginvaluing era emikwano egisobola okuntegera kuba mu nsi muno tubanga abatambula kiwalazima kyokola osanga gwesanze nga kikutta abantu ne bagamba kyokola kye kituufu n'osanga n'abala bakikola ate n'okola ki novimba oba newebaza katonda olwekyo naye nga firimu eri nti mu myaka gino gyenna njebaliza katonda kubanga wano wendi ebinaatera ate okubeerawo bingi kubanga mbadde mbisettinga ng'omuntu era akuze oba omuntu ali myaka egirina okupulaninga n'okukola ebintu ebyaddala omuntu byasobola okulaba byagenda olaba maaso awo agambe nti ya ono gayi pulani ze yazikola atya nga gwewandyagadde celebrating otya kubanga anja kuwa example ya Dr. Jose Chameleone bantu bangi bavaayo ne bagamba nti at least bandifunye ekkubo lyebamutuumamu erinnya lyebamubbulamu kuba y'omu ku abo abayimba nti basiimu ogenze gwe nga bafana wagala kucelebrating bootya ndowooza kujjukira music wange n'ebyo ebintu bye mba nkoze omanyi ebintu bye tukola oluusi abasinga kati nga nze bingi nnyo bye tukola nga si bya kamera ate bingi nnyo bye tukola nga gwe obikola olw'omutima gwo katonda gwe yakutondera nga olina obikola naye nze njaga abantu bancelebrating nga bajjukira emirimu gye mba nkoze nga basobola okuwa respect obudde bwe mba ntaddemu ebyo bye nkoze okitegeera because abantu abo b'olaba be bafuula ebintu bye tukola obiteeka ku standard yonna kwebikolaki kwebibeera so okubeera nga basobola okundaga level yange kwe mba ndi kubanga abantu mwe mumanyi kwe tuba tuli era mwe musobola otulaga nti buladi oli kino oba gwe oli kino kati nga nange mbavi nisobola okukulaba nemanya nti muganda wange kino oyina potential ekola kino naye oluusi gwe omanye okuddawo ng'obirowoozo oyina na bingi oyina ne pulaani nnyingi nga tuba nakirowoozaako naye omuntu omulala kyobula bw'otambulira nnyo mba nno ffe n'ennyimba zino zetufuna ez'amaanyi ziva nga otambula kati n'oluyimba lwe ni mukuleeta ne Mr. Jose Chameleone I think there's a time ndowooza abantu bafiiringe nti nno tumanyi oyimba ate tusobola n'okuyiiya because nze bwe nkwataga n'omuntu nga Chameleone these talented people ate naawe talenti yo abadde tagiraba nga abadde tafunanga chance eyo ate agiraba kati n'oluyimba lwe nayimbye ne Dr. Jose Chameleone nigenda kufuluma era ndowooza ekintu kino tubadde nze n'omukulu ono twebuzaabuza okitegeera era nga bwe musanga ndowooza nga yalowooza oba simuwa kitiibwa naye ng'ate muntu gwe nsinga okola ki okuwa ekitiibwa era famire ya Mr. Manja njagala nnyo nnyo kubanga eri blessed okuzaala abaana abali talented we bati abaana balina amagezi so oluyimba lwe lugenda kufuluma luyita sitaani weenenye twayimbye ku katonda sutaani agende wa mukama kuba ffe tumanyi mukama ye yatonda sutaani oba ye w'amaanyi sutaani agende eriwa katonda yeenenye katonda ffe atuggyeko ekibi ekyokufa n'ekibi ekyokubeera nga tuli mu mbeera eyo okitegere y'okweraliikirira oluvannyuma lyebbanga eddene mujja mutya okukola oluyimba ne Dr. Jose Chameleone mukama mulungi nti leero kyabaddewo naye nga twali tutiminzeeko era nga kubanga musajja mpa ekitiibwa ennaku ezo yakindaze nangamba I value your talent naye ne muganze sikwefuulirangako wa kabi muganda wange just nkuwa ekitiibwa gy'oli ate saagala kutaataaganya nangamba kati ku time eri twasooka ne tukolako project nangamba wanvugira mu sitayiro yo nendaba ng'onvuga kati tugende tukube sitayiro eyange era ye sitayiro y'abantu era njagala oluyimba luno munne twatandikirawo mba Spice Diana twali tugenze ku lyaso za King Saha ne twesangawo nangamba ongamba okuba ennanga nenkumi nemukubira ennanga nanyumirwa nangamba ne lwaki tugenda mu studio nakubira nesimu big up nesof producer nesimu yatukoledde oluyimba olulungi big up nesof Dr. Jose Chameleone webale kumpa hype mu studio okuyimba obulungi webale kuyimba bulungi kubanga message gye yayimbye nebigabo byayimbye nkiwa bipya ate bikulu nnyo
mubulamu abamu obulamu abagala music wa Uganda obana abagala nabagala talent bagenda kuonya kaimba kafekano so chacho era birthday angeno ndi musani fulu aluyimba runo ndi artist tusobode nze ne Dr. Jose Camilo akubane project bro ochitegera kubana omuntu nga omwegomba talent ye obango mani energy ye obango omuntu wakabi no bango solokola era chenalinja gala chatukiride because I was like one time boyanga matugana yimba nenga manze no musajjo tuino yimba oluyimba nga lulimu amakulu atenga lulimu art atenga lulimu music twaluyimbye lugwe wange ne lugwe uwe atene lugwa mu matuga abagendo kunyemerwa yeah tumalize ne oba kwa busemba eri bafani abali eyo oba kwa birthday nga go omuntu kwenyine kuba butandikira kugwe yes mazali bwagange gano njagala okweyoza yoza Kasendwa Richard aka Ezabafana webale kukola nyo gomanyi obuzibu oyitamu okutuuka kuoli oba okola byokola gomanyi byoyitamu era njagala kugamba sebo Kasendwa Richard nganze sebo Ezabafana nze Kasendwa Richard nganze kugamba tojjako kigere kubanga byoyagala natiro bitukako oyina ebiroto ebiroto ebyo sobolo bitukako boba tovuddeko era njagala kwa okuyozayoza mikwano jangabo nabazalibwa mu September na daluna kuluno lo mwenda nga mwenda big up yourself mwebale nyotu wagira tuli ku kifo cha fetch pia chebaita the next bar magic nation wetukolede birthday party eno njako baza ba personality abasinga personalities abantu abali wano abazi okulaba nga mba musanyufu obanga birthday yange ebera mu omuliro thank you so much ujulia live band tanso gena maso kusanyu saba chali bange ba feeling comfortable twine kifo chinene nyo abantu wali mukonyemerwa mu byonna galaxy mwebale nyo kubanga buchamu atanika natanika ne ready yeno nena bulikati muchampa platform ate munkuza bulikasera ne mundaga ne show kalinga show zine zibana mugamba bafana oli legendary kubana abana abaliwo you have to be the last person you have to be among here kugamba ne mundaga ntino you are growing and namwe muchindaga I respect that era mbagala nyo banyabo ne basebo binje byo bagamba kwa manyi ne bigambo binji ne njagala bakwanogo okubiri ngamba gamba nti munjagale nyo njagala bakwanogo okusatu ngamba munjagale nyo njagala bakwane mirundi jonna ngamba gamuli bantu balunji muli bantu abakwanika kubanga mwanda gwo mukwano nange nina obbala gwo mukwano mwebale nyo era mtime weno njagala okuyoza yoza oba kugamba okunyweza omutima gwa mukuru wange president principal Mr. Chagulanyi Sentamu okubera sebonga omanyi nayina ebintu ebadde binjogerwako ebitali bitufu kubanga waliwo oluyimba lwe NRM lwetwaga nenyimba actually sayimba oluyimba lwe NRM nayimba luyimba lwali lwa Museveni era ng'oluyimba olwo naluyimba ebiseera emabega nga tumanyi ye mugagga nga twagala okuyisa outani zaffe nga tumanyi oye mugagga gw'osobola oyimbira n'akola ki n'akuyambye emyaka nga 10 emabega naye ensi bwe yazze ekyuka nakala natunegula natuwa omugezi najja natunegula ate ne tuneguka omanyi amagezi omanyi omusomesa ate yasomesa omusomesa kati tuyina abantu somesa naye ate omusomesa akusomesa n'obuuka ate olusonza n'obuuka ennyo n'omusinga ng'olaba kyakubuusiza mu butuufu ate gw'okirabye ennyo Mr. Chagulanyi quick recovery my brother babadde bagala kutusako vune olimba no twafulumiza baluta sitaani wenenye gwe nalimu omwoyo gw'obwa sitaani nga toyagala birungi kubeerawo olwanyisa amazima akayimba kano kagenda kutomera okitegeera era omukulu kamilioni namujeeri mu NRM ne mmuleta tuyimba oluyimba naye nga lulumbira ddala abo abantu abayise obwi bannaabwe bajja kwezuula yes Mr. Chagulanyi nkwagala nnyo mwenna bawugira ekisinde people power yes we are the power ate katuwaze mu maanyi mukimanyi ebyali byatunafuya byonna byaweddewo ekigambo kya principal kyatuyingidde ate kati okutegeera ddala nti ate kati olutalo wano weruliwe nnyini nnyini tusobole okutuuka mu nsi ensuubize ng'ebintu bya ddala era nasiganga mu bammembo parliament mwenenye nebwe mutenenya mwe musibye omusajja mu gavumenti bafana katono nnyo tunasigaza music industry wana Uganda owawo nga tula abayimbi basinga bonna bagenze mu byabufuzi example nja kuwa nti mu kisanje kiddakaawo bangi nnyo abayimbi bagenda kwesimbawo abayimbi balina okwesimbawo kuba bantu bagezi ate abayimbi abo abantu babeenamu obwesigwa lwakuba nti abantu abamu bayinza okuba nga badde disappointed olw'ebintu ebimu ebyenjawulo naye nga abayimbi bantu abasinga amagezi oba bayingidde pa ate bantu bo baagala legacy asobola otuuka mu palamenti naga temumpana musaala gwa mulundi guno njagala teesa buteesa abantu naga nekolya obubizinensi bwange obusobola okumpaayo sente ziwerera abaana bange njagala kuteesa byetuteesa bwe batebikola ŋŋamba abantu nga tenyumiriza mu kuvuga mmotoka ya biliyoni kuweebwa alawensi atajja mu byakoze talina kyalaga kyakoze tateesa abeera mu kwebaka ebbanga lyonna abebalemezza omukulu ali mu buyinza buno kubanga ye abawa kye baagala ne basirika nga tebayinza wadde omugamba nti bino tebiriiyo yes abatwagala bane banyabo ne basebo mbagala nnyo
mwebale kunjagala mbagala nnyo mwana lero mkuze nyongeddeko mwako omulala era neyozayoza ate na mwemboozayoza mwebale nnyo okukola n'okubanga mtu yana okulaba nga mumulisa ettabaaza ey'okuba obulungi mbagala nnyo keep winning you don't know blessings ra tuli majewe nofi another day on that full time.